Iye ate kojja kojja wa matuka weyo banna. Ne bana bwe munondola. Ne sikulo. Sikulo jikunondola. Eh kati nze kojja bwini. Omanya naku zino ndi watunzi nnyo. Emirimu engeri gye njikolamu ya kiprofessional nnyonja gadwa nnyo kojja mwini era nze kojja mwini kya sabiri. Abiri mwe satu. Nsigala kulumikako. Era bano ba munyenya bakojja munyenya bana abanwanyisa. Tebajja kunsobolera ddala. Omanya bana abo bwala banesize nnyo. Kojja te bakunsa. Mayamba ko kukyalira ensiko. Abana banji tebakyalira ensiko. Ebyane byobuwala mbireetera ddala eno. Obitya bisi. Obanyiza ndi bulungi kutyaba enkuuze. Mudakiika 15 mba maze okukyabayo laatiringa emu. Biris, we olunaku olugenda okuzibira. Nga namaze eddegobe mu kibya. Ejjo bya bisana. Ere kyandeese eno. Ndi mu ttale eno. Ne bw'ondaba ndi mu kwejaga. Waliyo ekyana eky'obuwala. Kiki ndi mu kukyaza enkiko. Ndi mu kutyaba nku. Kakati kiwala kya ddingiro. Kojja. Mutale. Kojja nveyo biwedde. Wangi, wangi. Biwedde kojja nveyo. Titi bidda kwa tovayo. Kambi angetia. Kambi. Alanda. Kojja nawe. Mbado na nyoba na hata. Kale kako. Bagi. Kansisi. Kojja mwini. Kale baadu. Kachibarili. Kojja nawe.